tumwebaza Allah jalla wa ala byashatuwadde tumwebaza okubanga kyatukuumidde mu kifo kino tusaba okusaasira n'emirembe bibeere eri omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'abo abajja mu bigere bye okubanga batuusa obubaka bwe yajja nabo okutuusa olwaleero naffe nga ge makubo ge gamu ge tuyitamu okubanga tutambuza ekigambo ky'omubaka sallallahu alayhi wasallam message egende wala nnyo naddala ku mbeera gye tuliko olwaleero nga eddiini etwalibwa nga kintu kya layisi nnyo. Omuntu okumulaba nga musiraamu, omuntu okumulaba nga olwaleero osobola okutuula awantu n'oyogera ku kigambo ekya riba, omuntu n'alaba nga tekisoboka kubeerawo ensi olwaleero nga riba teriiwo. Banki zize naakola zitya, abantu baneewola batya? Omuntu ne yeerabira nti yakigaana Allah tabaraka yakkiriza okwewola. Musembere tubike amabanga ago yadde ndimukoye mwagala okulandamamu naye sobola okulandama nga era muli wamu. N'olwekyo embeera gye tuliko eno embeera naddala ffe abantu abali ebbali oba abali ewalako ku bantu baffe okubeera eno kikolwa mu bikolwa ebirungi kubanga Allah tabaraka taala bw'aba yogera mu Qur'ani akugamba nti fasiru fil ardi fanzuru, mutambuleko mu duniya mugende mulabe. Akutadde genda wa naye buli kintu kyonna kiriko ebirungi era kiriko n'ebibi. Ebiseera ebisinga bwe tubeera ewala ku bantu baffe mulimu bye tufiirwa ebingi ennyo, nga nabyo naddala abaana. Tufiirwa abaana, taata ayagala abeere n'abaana be nga n'abaana bye baagala babeere ne bataata baabwe. Oyagala omugunjule muteeke ku musitawa. Obusiraamu bulaga omwana obukulu bw'omwana nga tonnaba yadde kumuzaala. Olina okunoonya omukyala agenda okufuuka maama w'abaana bo. Afaanana atya? Omulonzi otya? Kikulu nnyo okulaba ani agenda okuzaala abaana bo. Oba oli taata ani agenda okufumbirwa muwala wo, oba ani agenda okufumbirwa mutabani wo. Umar ibn al-Khattab ku makya agannyogovu ennyo mu Madiina, Umar yali omusajja khalifa eyafuga emyaka 10. Olwaleero otambula mu nsi ze bayita Scandinavia, mu Norway, Sweden, Denmark, ezensi n'ogenda Spain teri mu Scandinavia, n'otuuka mu makooti ne bawandiika mu kooti zaabwe baateekamu omukulembeze omwenkanya Umar. Kiwandiikibwa mu ggwanga eritali abasiraamu. Naye lwaki bakiteekamu? Kubanga obukulembeze bwe bwajjula obwenkanya. Teyeebaka okujjako ng'alambudde abantu atambule mu Madiina. Umar ibn al-Khattab khalifa owokubiri mu makya agannyogovu ennyo, ensi yeebase. Umar ali bweru atambula, yayita ku maka agamu n'awulira amaloboozi wakati w'omwana omuwala ne maama we, nga maama agamba omuwala nti nno staiqidhi, zukuka nti maama namuga zidi fil ma'i fi laban ma, yongeramu mu matagalo, yongeramu ku mazzi kubanga olwali tuyinza okubeerera bakasitoma bangi. Obudde bunyogovu abantu bayinza okujja nga bangi bagenda kugula mata. Namugamba nti ya umma owaayi maama, faqad naha Umar ibn al-Khattab an nazida al-ma'i fi laban fi al-halib. Umar omukulembeze w'obusiraamu yagaana okwongera amazzi mu ki. Namugamba nti fa aina Umar aliridda w'essaawa eno. Umar ali ku mulyango awulira.
mukulembeze namugamba nti fa in kana Umar la yarana fa rabb Umar mawjud baba Umar tatulaba essaawa eno ate katonda wa Umar akolaki Umar kyamukuba wala nnyo nagamba nti nno mu nsi mukyalimu abaana abafaanana bwe batyo. Umar bwe yaddayo ewaka n'atunula batabani bwe mwalimu omu bamuyitanga Asim namugamba nti Asim owaayi mutabani wange Asim otuuse akaseera akawasa mbadde njagala owase. Namugamba taata kale nja kuwasa nengenda kuwasa nga nti nina gwe njagala owase naga ani mwana wa sahaba ki mukulembeze ekyo oyo kubanga mwana wa khalifa alina kuwasa onojja eri ewaffe gye tuwangalira afumba mu maka ga Crown Prince wa Ajman muwala wa Al-Futayb muzolaba maka balance yeyo tayinza kuva eri wamwe satwa tetajja maka galina power ya kale baraha nti yavudde baraha la maka obulaba nti kati n'omwana abuuza namugamba nti taata ngenda ani maka gani sahaba kyo w'amaanyi oyo namugamba nti la sooyo njagala ofumbire muwala wa omukyalo oli atunda amata wali mutonninnyira kiki kyo kyomunoonyako enyo namugamba nayise nabadde ntambula ekiro obudde nga buwungeera obunyogovu nempuliriza emboozi gye banyumya omwana nansanyusa nnyo era omuwala ebigambo byayogedde ng'abulira maama we nasiimye okubanga njagala ofumbirwe omuwala oyo. Okuwasa kigambo kya bisolo okuwakisa n'okuwasa okufumbirwa ky'abantu mutegeera oluganda fetukulidde kitintala wali ennimi empitirivu ennyo naye tubasinga ate abava Butambala ne Masaka olulimi okufumbirwa tekitegeeza sayidi emu nti okufumbirwa nti mukazi alina okufumbirwa n'omusajja afumbirwagana kitegeeza bwe bufumbo naye wonga okuwasa okuwakisa kugamba naye olwokuba nti nno olulimi bwe lugenda mu maaso bakyusa ebigambo gye balina okukijja eri mu mbuzi zaffe ne bakiteeka mu bantu ani nekikolayo ne tuguma naye alhamdulillah kati omuvubuka nakkiriza ne bafumbirwagana mu maka ago. Umar ibn al-Khattab yali yeebase n'aloota yazuukuka nga musanyufu ng'aloose ekirooto kimugamba nti wagenda kujja omwana ajja okusitula erinnya lye ng'erinnya lye omwana agenda kufuuka omukulembeze fayamla'u fi dunya adlan agenda kujjuza mu duniya muno obwenkanya ng'emaze okujjula obulyazamanyo n'obulyato. Umar yasanyuka nnyo omwana tannaba kuzaalibwa nagamba ani oyo alijja ani oyo kati Asim bazaala omukyala omuwala oyo yazaala Umar ibn Abdul Aziz. Kati Umar ibn Abdul Aziz mu bukulembeze bwe nejjukira nti Umar laba gyava mu maka gavaamu n'azaalibwa n'atuuka okubanga taata we agenda kusenguka agenda mu Masiri gyagenda okuwangaalira bamuwadde obukulembeze agenda afuge Masiri agamba mutabani nga nti kati tugenda Masiri namugamba nti abati lwaki omutwala e Masiri mu Masiri teriyo Abdullah ibn Abbas teriyo Abdullah ibn Mas'ud teriyo basahaba eddiini ngenda kugiyiga nti nina kusigala wano Madiina. Omusajja omukulembeze bwe n'asalawo n'agakali kankuleke Madiina namuleke Madiina namulekera omusajja omu omukulu agenda okutwala okumulabirira naye bwe yali amulamira yamugamba nti nkulekedde mutabani wange ono Omar naye njagala fa ahsin tarbiyatahu longoosa empisa ze longoosa eddiini ye n'agenda. Bw'atuuka mu Masiri olunaku lumu omusajja aba atudde mu masijidi kusala ng'ewedde ya fajiri yagenda okulanga Umar ayingira mu masijidi okujja okusaala salatul fajiri ng'akeereye n'amuyita namugamba nti okeereyeewo namugamba nti nkeereye nga nsanyirira nviiri
n'awandiika ebbaluwa eri kitaawe namuga nti alyawm taakhara Umar an salati aljamaa bisabab shi'ri, akeereye okujja okusala swala y'jamaa olw'ensonga yaki y'enviirize. Taata n'amuwanukula n'amugamba nti ebbaluwa eno bwe kutuukako ku ssaawa mmeka oba kiro, nkusaba ekiri mu bbaluwa okikolereko. Era ebbaluwa bwe yajja nga nti assalaamu alaikum wa rahmatullah, ahliq sha'ra, salako ki enviirize, simulemesa zito okujja okusala eswala y'jamaa ng'ali mu nviiri. Okusanyiriza enviiri kye kinene oba okujja okusala eswala y'jamaa akyali muto. Tarbiya, enkuza y'omwana. Era ebbaluwa yamutukako ne bamutwala okumusalako enviiri. Lwaki enviiri zifuuka ensonga y'okulemesa okujja okusala eswala y'jamaa? Bwe bamusalako enviiri n'atereera n'ajja okutandika okusoma eddiini. Yasoma n'atuuka omukulembeze ow'amaanyi ennyo ensi gweyogerako, Umar ibn Abdul Aziz. Oyinza okusoma ebintu ebikwala Umar ibn Abdul Aziz n'oweewuunya. Umar olunaku lumu omusajja mu Dimashq mu Sham yalina embuzi, n'atwala embuzi ze mu kifo ekimu zitandika okulya, n'agendako ebbali wansi w'omuti yeesigamye awumuddemu, n'alaba emisege. Omusege gwe guba omusege nga gulondoola embuzi ze, emisege ebiri. Kyava akwata omuggo n'ajja. Laba Umar ibn Abdul Aziz, Allah ayatuza omusege guno, ogumu ku musege. Omuwandiisi agamba nti fanataqa bi'arabiyatin fasihatin jidda, emusege ne gwogera mu lulimi oluwarabu ono lwategeera obulungi. Nemugaa nti la tadhuribna, totukuba. Atakhsha anna min ghanamik, otutya tugenda kulya mbuzi zo. Faqad aghnana Umar ibn Abdul Aziz an naakula ghanama, fetwakutadda Umar yatulisiza bimala okuba nga tukyasobola kulya mbuzi ya muntu yonna. Umar yali madrasa, somero, tendekero eriraga obwenkanya mu bukulembeze bwe, okukolera abantu n'ebitonde byonna. Oye Umar, naye kyetunoonyaamu ki tarbiya. Laba gye yava mu kumutegeka. Umar bw'osoma ku Umar waliwo ebintu by'osoma noyewuunya ng'okaaba amaziga, naye nga biri ku Umar ibn Abdul Aziz. Musajja agamba mu kufa kwe, okufa kwa Umar kwakanga ensi yonna. Ne batuuka n'okukaaba, abantu batuuka okukaaba amaziga, ne bawulira n'ebitonde ebirala nga bikaaba amaziga naye nga tebabiraba. Ne batuuka okumunaaza n'okumuziika. Mu kumuziika bamutadde mu kabuli, bamuyingiza mu kabuli ne basangayo ekikoola nga kiwandiikiddwako hadha amaanu min Allah, eno e garanti eva eri Allah tabaraka taala ala ibnihi, kwona omuddu we Umar ibn Abdul Aziz, nti amaze okuyingira ejjana, awonye ebibonerezo by'edduniya n'enkomerero. Kwero byakoze ya Umar. Yali tetulinayo khalifa yajja luvannyuma lwa Ali okujjako Umar, kubanga obukulembeze bwe bwafaanana obukulembeze bwa jjajjaawe. Ekyo ekisooka. Ekyokubiri, ko Umar, Anas bin Malik, ffenna tumumanyi Anas bin Malik y'omu ku basahaba, ayinza okuba ye sahaba yasembayo okufa, newankubadde ebitabo birala bigamba nti wakyaliyo sahaba omulamu, mumumanyi nga tafanga. Sahaba atanaba kufa gyali mulamu, naye ajja kudda afe, ye Isa bin Maryam. Naye Umar anti sahaba olwokuba alina okugoberera omubaka, tagenda kujja nga nabbi, agenda kujja nga agoberera oli. Kakati Umar, Anas bin Malik agamba nti nno saasaalako swala neefaanana eswala y'omubaka sallallahu alaihi wasallam nga bwe nasaala emabega wa Umar ibn Abdul Aziz ng'atusaaze. Oyo Umar, kiki tunoonya? Tunuulira tarbiya, entegeka y'omwana. Oyagala omwana asaale, olina kumuzimba.
lumu omubaka sallallahu alaihi wasallam yatuma Ibn Abbas mu kitundu ekimu. Ibn Abbas asookeyo, omubaka ajja kyamumbeera kyobola nti omubaka sallallahu alaihi wasallam mulimu kwe yatuziiza kwe kugenda ewaka oba okuddayo ewuwo nga towadde yadde kalaga nti ojja. Kiba kirungi olage abantu bo nti ojja. Olwaliro message zajja, simu zajja, omuntu asobola okusindika. Edda zaali teziriiwo, naye bakadde baffe baalinanga obubonero kwe balagira nti anaatera okutuuka bwajja, kubanga ensi edda abaana bonna abato omuntu yenna omukulu yali asobola okumutuma, kubanga amutwala nga muntu mukulu mu society wonna, oba omumanyi oba tomumanyi. Kati bwe yatuukanga nga anaatera okutuuka oba mu sitenseni nga ajjako ekkooti n'agiwa nti ntwalirayo ekkooti eneka, kabonero kalaga abantu bewaka nti haji ali kumpi atuusa ajja. Bw'oba alinawo akaveera ng'akawa nti ali wali ku kaduuka ajja, bamwetegekere. Kati kyamumpisa za busiraamu okubanga omuntu bw'aba tannatuuka waka alaga abantu be nti akola ki, bakwetegekere, mukyala akwetegekere. Oluusi waliwo ebiyinza okukunyiiza ng'ate babimanyi nti bikunyiiza, naye bayinza okuba babikola nga toliiwo. Abatalaga surprise anti surprise ebyo biyinza okuddira. Sahaba omubaka era asomesa abasabira naye ne bogera ngono ngati amaka gabagamba lwaki sikola ki sigenda sigwa bugwi bamaze swala ya Aisha oluusi yakerewanga okudda. Kati balowooza nti akyali mu budde buli ne basalawo bakole ki, akomewo mangu. Kati munda munju tuyinza okugamba nti si ndabirwamu naye kirina okusibawo wadde kiveera kooti, naye ng'omuntu eri ebwera alaga ekisikirize ky'omuntu. Kati omukyala yali atudde ku ntebe nga waliwo omulala amusika amulongoosa enviiri yamusiigamu bungi. Kati omwami yali bweru, sahaba ali bweru. Kati n'alaba eri nga wali bano bw'obeera eri bali nga tulaba kifaananyi kirungi naye obalaba nga abali ku romansi bamusika enviiri kugano. Kati oli yalowoozaamu ekyo n'akwata ejjinja n'alikasuka olw'obusungu obuyitirivu. Mungu yasaasira nti lyatuukawa agenda okutuuka mu nju nga musunguwavu. Yasanga mukyala wa neighbor ng'ali eno alongoosa ono enviiri nga gobadde otukubye ejjinja. Kiki yali alowooza nti mukyala mulala. Kati oluusi okulabula abantu bonti ojja kya mpisa za busiraamu. Kati omubaka sallallahu alaihi wasallam yatuma Ibn Abbas agende, yajja kutuuka oluvannyuma. Bwe yatuuka Ibn Abbas bano basanyuka, Ibn Abbas azze kibiki ne bategeera nti omubaka saazo naakola ki atuuka. Naye omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yatuuka yabuuza abagenyi, yabuuza basanzeewo, Ibn Abbas bye yasanzeewo ekibuuzo ekiraga okugonjula abaana. Yabuuza nti bannange byonna yatuuse Ibn Abbas, naye yabuuza asalla al-ghulam, omwana yasadde ku swala. Ibn Abbas mu tafsiri wega kutegeera Ibn Abbas okusoma ebitabo bya tafsiri ojja okumutegeera. Omubaka bwe yasomera eddua n'amugamba nti Allahumma allimhu ta'wil wa faqihu fi ddin, muyigirize tafsiri omukenkulere mu ddiini Ibn Abbas. Naye mbaka abuuza abantu gati yasadde, bwe yatuusa ono yasadde swala. Neffe ebiseera ebisinga bwe tubuuza abantu baffe tubuuza bintu birala. Simanyi naku ze naalya bulungi agezze omwana omulabirira bulungi. Kalla batono nnyo abayinza okubuuza omwana asaala asoma ku al-Fatiha eddua enaagisoma, batono nnyo. Abasinga babuuza ate biki. Tutwala abaana mu masomero, omuntu n'agamba nti mututte mu ssomero egindi kubanga basoma eddiini, n'amuteekayo omwana n'asoma nga waliyo agamba nti basoma eddiini basoma n'ebirala.
watuka ku viddi ogenda okulambula abaana batono nnyo abanoonya ku musomesa w'eddiini kyaliwo ate nga yamulesa lwa nsonga ki n'omusanga ali wa physics ali omwana nga akola physics ono musawo wange akola biology naye batono abanoonya imaamu ow'omuzikiti ow'essomero omubuuze nti mutabani wange asaala omulabako batono naye nga ddiini ye qiyamul hayat obulamu bw'okubukolesa kwe buyimiridde ne bw'anaasoma n'abeera dokita naye nga talina ddiini munda khasara fi dunya wal akhira ogudde olina omusawo ewaka naye tesobola yadde okusomera edduwa bw'onoofiirwa ayagala aleetebwa amasheekha okuva eri bufiiriddwa mwafiiriddwa ewaka haji yafa ate ne mupangisa sheekhe okuva egindi ajje abakulembere mu dduwa naye nga bakulembera mu dduwa balye mu bitooke bwe bakuba amasimu mmere etuuseewa eyidde banywa sigala bakola ki kyaba musheekhe bagenda kumaliriza naye lwaki sheekhe tava mu bantu bo mu batabani bo nga bebatudde basoma al-Fatiha ne waba situseko ekirolo nga nti Allahumma ya rabbi ayi Allah saasira mukadde wange olina okuzimba agenda okusomera enkya zimba agenda okusaalira muzikiti nga tonnazimba muzikiti kubanga bw'onoozimba agenda okusaliramu ojja kuba omaze okuzimba ekisinga obunene yajja okutegeera qimma eyoaki ey'omuzikiti naye bameka abafudde nga bajjajja bwe baaleka emizikiti ng'olwaliro byafuuka mabaala tebaliwo waliwo omuzikiti inagulabawa haji yagaba omuzikiti n'ettaka eriraanye awo batabani bwe bajja bagati haji biri yabigaba nga haji fe omuzikiti guba balekedde naye wano fufuttewo kale abasiraamu bakkiriza naye enkeera bagenda okulaba nga bagifutte sitowa yaki ya mwenge omuzikiti ogwo baguliwa gwegenda jala nkumbi ku kubo nateekawo ki netuvuganya bono ayaziina muje musaale oli ayaziina muje mukole mugunywe eyo embeera naye nga baani abatunze batabani ba haji kati tulina okuzimba agenda okusaala mu muzikiti ye mwana wo ye mutabani wo yagenda okubeera imaamu enkya abantu tugende tulowooza nti omuntu okusoma eddiini abasomye kubeera imaamu mu muzikiti si kyekyo tebaliyo abasawo nga baimaamu tebaliyo abasawo nga tebaliyo abamanya eddiini faqihu musajja w'amaanyi mukugu naye nga injiniya avuga nyonyi bayitirivu bangi tobamalayo naye eddiini egenda kumuyamba mu bintu ebyo byonna byonna kubanga ajja kutegeera halali ne haramu mu mulimu gwe nti kino nkyewaze ajja nakukola da'wa mu bantu be kulwaki kubanga bajja kuba bamanyi nti ono eddiini agitegeera ate nabino emirimu ejaffe gino gyetugamba nti ejaffe agimanyi omusajja ku mulembe gwa yali Sulaiman ibn Marwan abakulembera ba Umaru ku mulembe gwe yalwala obulwadde obwo nga bumutwala eri kufa ne bagamba tugenda kutegera tutya ne bamuggyako omusulo ebiseera ebyo tesiti ezabeerangawo zabeeranga zakuggyako bantu musulo ne kati bikyaliwo waliwo omusajja omu yawasa omuwala omusajja mukulu mu myaka n'awasaayo akaana akato omusajja ayinza okuba yali ayingidde mu myaka gye 5 kati n'awasaayo abiri akaana kamutya bakafumbirwa ate musajja yali obwana bwe bwakula bumulaba nga mukambwe muzibu kyamuwasizza era obukambwe bukyakola ki bukyaliwo kati lumu omusawo yamusaba omusulo n'amuwa akacupa nga taagi kumakya omusulo nga tonna kufuna kyakulya kyonna okusaba omusulo okumakya
ogundeetere ojja kuteeka mu kacupa kano kikale era ku makya n'ateeka omusulo n'akateeka akacupa ke n'akateeka ebbali kati yali agenda ku mulimu n'akeeyabira akacupa kati ono omukyala omugole bwe yali asiimula n'akoona akacupa omusulo ne guyiga omwana n'agaa kati nze okwerijja n'ono ate munyonyo ntigwayingie mukamba omuzibu kanteekemu ogwange n'ateekamu ogugula kati mba nsoma akantu ako omusawo bwe yali akebera n'amugamba nti yowayi rizala singa zimpa birala oli lubuto naye ekyo kitegeeza nti abantu abamu bakambwe ewaka n'omukyala atuuka n'okutya okumugamba nti kino kyabatteyo bwe kiti alina okukola ki okukitereeza. Kati Sulaimaani yali omusajja omukulembeze mu kaseera ako alwadde obulwadde bamuggyako omusulo ne bajjako n'abantu abalala emisulo gyabwe ne bagiteeka mu laabu ne baleeta omusajja gwe bayita Ibn Sina pharmacist ow'amaanyi mu ddagala w'amaanyi nnyo. Ibn Sina mu kaseera ako yali w'amaanyi bangi nnyo ba Ibn Khaldun bonna baali basajja b'amaanyi nnyo mu kaseera mu saidi eyo ya biology ne mu kubala tubalina Ali Jabir bonna baali basajja b'amaanyi Abdullah al-Kindari. Kati baleeta oyo Ibn Sina najja n'akebera buli musulo n'amaliza n'abagamba nti musulo bano bali bulungi naye ogwono wabata n'abakulaama alaame ng'asonga ku gwa kabaka yaliwo Sulaiman ibn Marwan era waayita essaawa 2 Sulaiman n'afa nga ono amaze okulaba. Kati omusawo waliwo obubonero bwe balabirako oza tutera okubeera obubonero nga 7 balabirako nti kati ono obubonero 7 bumaze okweraga nti agenda kufa naye nga bo bakugumya nga akyali just tulina kukola kino okugumya gwe naye bo baba bamaze okumanya nti ano agenda kukola ki amaze agenda kufa era bamu bakugamba bwoli waba takutya akugamba nga nti naye ewaka wali watya wagaziimuko waki entebe temuzifulumiza bw'atandika okugamba nti entebe muddiiro muzifulume nga kitegeeza nti ono sawa zonna bamubika abuzayo katono nnyo afe khalas batwaliki kati nooli bwatu bwe yali sawa zeezo. Kakati Ibn Sina n'agamba nti ono akoze eki agenda kufa era waayita essaawa 2 nafa naye kiki etunoonyamu ekyo byonna nti omuntu asobola okubisoma byonna nga mulungi mu ddiini ba Imaamu al-Ghazali tubalina nga fiqhi ne science ne biology yonna bakozesa wa Qur'an gwegolaba nti ate wa Qur'an ye muki ate nga naawe gyolaga eyo era babijja mu Qur'an golooza lwaki ebisinga kale bagenda bakyusa naye waliwo ebyabalema okukyusa nga mu maaso okugatta fetugamba nti olina kutandikira ku ddyo ng'ogenda ku kkono bodi bagaa ti tulina kuwandika nga tuve eno tudde eno naye okuggyako okubala kubanga bebakukyusa ne bakuteeka mu byabwe embala ekola ki era bwe tuba tugatta tuvaawo tuva ku ddyo nga tudda kuki ku kkono bw'ogamba nti ogatte ng'ova eno kugundi efiga iba ekyuka naye ebyo byonna tulina kuddayo wa okutendeka abaana baffe tegeka omusiraamu w'ewaka. Ibn Musayyib imaamu ow'amaanyi ennyo mu battaabi'i baayogeranga ebigambo mu fataawa eziyitiridde ennyo fatwa nti kino ne balinda ekigambo ky'omusajja omu asembayo gwe baayitanga Sa'id ibn al-Musayyib ne babuuza nti ye Sa'id ibn al-Musayyib ayogera ki ku masala gano nga kyekigambo kyekisembayo naye yagaana okufumbiza muwala we omunaddiini omulungi mu tafsiri ng'amufumbiza amaka ag'omusajja ow'amaanyi afumbirwe Crown Prince n'agaana edda sisobola ne bamwegaira nagaa nti sisobola omwana nga bw'agenda mu maka ago bagenda kumwezingirirako bonna abakozi takyayagala kukola takyasobola kukola nti olwokuba buli kimu bagenda kimuwere bagenda muteekako abakozi si kyenjagala omwana wange njagala abeere n'eddiini bakalwa nakola ki n'amufumbiza omusajja omunaku mu darusi ye
yalina ennyumba baitin fi qish nyumba eyiwa saidi